Yesu Kristo yeebazibwe mikwano, mwasiibye mutya eyo mugyebaleko emirimu, nange nasiibye bulungi olw'ekisa kya Katonda. Ekitiibwa nkiddiza Mukama, amannya Favour Max Namujumbi, nga nakkiriza Kristo Yesu okubeera omulokozi wange. Amiina. Ye nammwe abamukkiriza mwebale nnyo, nawe atanamukkiriza Yesu akwagala nnyo, kkiriza Kristo Yesu ofune obulamu obutaggwaawo. Amiina. Yes. Batugamba nti omuntu akkiriza na mutima gwe okuweebwa obutuukirivu n'ayatula n'akamwa ke okulokoka. Amiina. So kkiriza n'omutima gwo oyatule n'akamwa ko olokoke okkirize Kristo Yesu okubeera omulokozi wo. Amiina. Nebaza Katonda olw'obulamu bwaffe ffenna. Twebaza Mukama atuyingizza omwezi omulala. Amiina. Happy new month. Eh, kitange omulungi omwesiga omuyinza w'ebintu byonna nanyini ggulu n'ensi nkuddiza ekitiibwa nkuyimusa nkugulumiza Mukama kabaka wa bakabaka taata. Ku lw'ekiro kino mukwano gwange ne ku lunaku luno Mukama taata nkunensi olulala lw'otusobosezza okuyingira kwebaza ku lw'omwezi guno ogwokuna kabaka wa bakabaka nankunensi kuddiza ekitiibwa Katonda omulungi Katonda omwesigwa omuyinza w'ebintu byonna Mukama kabaka wa bakabaka taata nkunensi gwajjudde obutaggwaawo Mukama kabaka wa bakabaka gwatudde mbutaggwaawo Katonda omwesigwa Nkuyimusa, nkusitula, nkutendereza, nkuwa ekitiibwa mukwano gwange taata. Nkwebaza ffe baani Mukama Kabaka wa bakabaka okuba nga tukyali balamu. Nkwebaza ku lw'obulamu bwaffe, nkwebaza ku lw'obulamu bwa baganda baffe, nkwebaza ku lwa buli omu Mukama Kabaka wa bakabaka. Gw'okuumye era gw'owadde omukka ogw'obulamu. Oweebwe ekitiibwa Mukama osinzibwe, Mukama otenderezebwe, Mukama ogulumizibwe taata n'eggulu n'ensi Mukama Kabaka wa bakabaka taata n'eggulu n'ensi. Nkuyimusa, nkusitula mukwano gwange, nkuyimusa ku lwa Uganda, nkuyimusa ku lwa abaweereza bonna, nkuyimusa ku lw'ekkanisa yonna omubiri gwo gye gusaasaanira, nkuyimusa ku lwa Bannayuganda bonna, nkuyimusa Mukama Kabaka wa bakabaka taata ku lw'abakulembeze Mukama taata eggulu n'ensi Mukama ku lwa buli muntu yenna mukwano gwange taata eggulu n'ensi n'eno mu mawanga gonna Mukama buli muntu yenna guwadde omukka Mukama Kabaka wa bakabaka nkuyimusa ku lw'amawanga ge tulimu Mukama kitange n'eggulu n'ensi kubanga Mukama taata Kabaka wa bakabaka Ogataddemu emirembe Mukama Katonda omwesigwa kubanga otugamba mu kigambo kyo nti tusabirenga amawanga Mukama mwe tubeera emirembe Mukama kitange ne ku nsi tusobole okubeeramu n'emirembe Kabaka wa bakabaka ne ku nsi kusitula nkuddiza ekitiibwa n'amatendo nkuyimusa nkugulumiza Mukama oli mulungi oli w'amaanyi oli wa kitiibwa oli wa buyinza bungi tewali n'omu akwenkana tewali n'omu akufaanana Mukama Kabaka wa bakabaka taata kyeva nzija mu maaso go Mukama Katonda omulungi Neenenya Mukama Kitange saasira sonyiwa Mukama Kabaka wa bakabaka wonna we tukusunguwazizza wonna we tukunakuwazizza mukwano gwange tukwesittaza omwoyo omutukuvu tusonyiwe Mukama tusaasire olw'obubi bwaffe Mukama Kabaka wa bakabaka olw'obutali butuukirivu bwaffe Mukama tusonyiwe Katonda omulungi Katonda omwesigwa Mukama tunaaze n'omusaayi gwo tutukuze n'omusaayi gwo Mukama tulongoose n'omusaayi gwo Mukama tutengunensi Kabaka wa bakabaka kubanga oyogera n'ogamba Mukama tutankunensi nti tujjukire bwe twagwa Mukama twenenye mukwano gwange Kabaka wa bakabaka tusonyiwe Mukama kitange we tulowoozezza obubi we tutambudde obubi Mukama we twogedde obubi Mukama we twonoonye Mukama Kabaka wa bakabaka taata n'emyoyo gyaffe Mukama we twonoonye n'endowooza zaffe tusaasire Mukama we tukoze ebikolwa ebitali bya bwakatonda Mukama tusonyiwe Kabaka wa bakabaka otunaaze n'omusaayi gwo Otutukuze n'omusaayi gwo, otulongoose n'omusaayi gwo, kubanga omusaayi gwo gwe gw'endagaano, Mukama, oguyiika ku lw'abangi. Kabaka wa bakabaka, kyeva nkola omusaayi gwo okutunaaza, okulongoosa emitima gyaffe, okulongoosa emmeeme zaffe, okulongoosa ebirowoozo byaffe, okulongoosa emyoyo gyaffe mukama kabaka wa bakabaka nanyini ggulu n'ensi otutukulize ddala mukwano gwange taata ggulu n'ensi kubanga oyogera mu kigambo kyo n'ogamba kabaka wa bakabaka Tunootunaaliza ddala Mukama Kitange ne Gunesi mu mpitambi zaffe zonna Mukama. Tunaazeemu empitambi zonna, obuzaalirwana bwonna, ebikolwa byonna eby'ettima, obusungu, obukambwe, obukaawu, Mukama Kitange ne Gunesi, obutali butuukirivu bwonna, obulimba, obukuusa, obubbi, obwenzi, Mukama Taata, obukaba bwonna, Mukama, butunaalizeemu ddala Mukama. Taata ne Gunesi, otulongooseze ddala n'omusaayi gwo, otutukulize ddala n'omusaayi gwo mu linnya erya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Amiina Katonda omulungi Katonda omwesigwa Mukama kowoola omwoyo wo omutukuvu mukwano gwange okutujuza emirembe gyo Mukama okutujuza ebikolwa eby'omwoyo mukwano gwange taata ebibala eby'omwoyo omutukuvu mukwano gwange okwagala emirembe essanyu obulungi obuwombeefu obwesigwa obukukkiriza Mukama taata ensi mukwano gwange obugumu. Obugumiikiriza Mukama Taata nange leka mukwano gwange Omwoyo Omutukuvu otujjuze Katonda omulungi tusobole tusobole okugulumiza Mukama n'okuweesa ekitiibwa Kabaka wa bakabaka nannyini Mukama Taata. Omwoyo Omutukuvu tuyambe mukwano gwange tusobole okutambulira mu mwoyo tuleme kutuukiriza kwegomba kwa mubiri mukwano gwange Kabaka wa bakabaka Taata kubanga oyogera n'ogamba Mukama Kitange nsi nti okuwaayo ssaddaaka ey'omubiri gwaffe Mukama Taata eri ggwe Mukama nti kwe kuweereza kwaffe okw'amagezi Mukama Kabaka wa bakabaka nannyini nsi. Tutukuze Mukama, tulongoose Mukama, tulongoose emitima, tulongoose emmeeme, tukuze emmeeme zaffe Mukama n'ebirowoozo byaffe mu linnya erya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Katonda omulungi, Katonda omwesigwa Mukama, n'omwezi guno Mukama nguyimusa mu mikono gyo Mukama. Nyimusa buli mukazi na buli musajja mu linnya erya Yesu Kristo Omwana Katonda. Sazaamu emyoyo gya accident, emyoyo emibi gyonna gyonna, emyoyo gy'amagombe gyonna, amagombe gonna agasamye, zza obumwa bwago nga nywesa omusaayi gwa Yesu mu linnya erya Yesu Kristo Omwana Katonda. Mmetente era njasayasa buli kuteesa kw'omulabe sitaani kwonna, faafaaganya buli maanyi gonna ag'omubi mu linnya erya Yesu Kristo Omwana Katonda. Nkuwoola Omwoyo Omutukuvu okumaamira mukwano gwange taata, maamira obulamu bwaffe, maamira abaana, maamira Uganda mukwano gwange taata. Labisibwa Mukama taata, ozikirize buli kuteesa kw'omulabe sitaani kwonna kwonna kw'apulaningira mu Uganda. Mukama kitangireko okuzikirize Mukama taata. Okuteesa kwonna omulabe kwakuŋŋaaniddeko Mukama Kabaka wa bakabaka leka okuzikirize mukwano gwange kitange. Okuteesa kwonna kwateesezza ekkanisa Mukama taata omubiri gwo Kristo Mukama leka okuzikiriza okumenyeemenya okufaafaaganya kubanga oyogera mu kigambo kyo n'ogamba totobonebwa abalimba n'olalusa abalogo okyusa ab'amagezi okudda ennyuma Mukama n'osiwaza amagezi gaabwe. Leka otobonebwa omulimba sitaani era omulalusa omulogo oyo kyusa amagezi g'okudda ennyuma era osiruwaze amagezi ge Yesu mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Amiina. Kabaka wa bakabaka taata maamira mukwano gwange, maamira Uganda yonna Mukama, maamira Bannayuganda bonna Mukama Kabaka wa bakabaka taata, maamira abakulembeze, maamira ekkanisa yonna, maamira abasumba, maamira abaweereza Mukama, tumaamire Mukama taata nkunesinga abalokole Kabaka wa bakabaka taata otunyweze Mukama, otwambaze amaanyi ag'omwoyo mukwano gwange taata nkunesi Mukama, tuyigirize okulwana kubanga oyogera mu kigambo kyo n'ogamba taata nkunesi tuyigirize emikono gyaffe okulwana Mukama Kabaka wa bakabaka taata nkunesi. Leka tuleme kulwana ntalo za mubiri wabula tulwane entalo ez'omwoyo mukwano gwange taata. Twambaze ebyokulwanyisa Mukama Kabaka wa bakabaka taata nkunesi, eky'omu kifuba obutuukirivu, eky'omu kiwato amazima taata nkunesi, ku ssepeewo ey'obulokozi Mukama taata nkunesi. Mukama Kabaka wa bakabaka taata otunaanike engatto mu bigere byaffe taata nkunesi, okweteekerateekera enjiri ey'emirembe Mukama Kabaka wa bakabaka taata. Mukwano gwange tukwatireko n'engabo ey'okukkiriza Mukama taata n'ekitala eky'omwoyo ky'ekigambo sorry n'ekitala eky'omwoyo ky'ekigambo kya Katonda mukwano gwange Kabaka wa bakabaka nannyini ggulu n'ensi Katonda omulungi Katonda omwesigwa omuyisa ebintu byonna Mukama taata kyenva nkuyita mukwano gwange maamira maamira buli omu maamira Mukama Kabaka wa bakabaka maamira mu nsi ezirimu entalo mukwano gwange Katonda omwesigwa omuyisa ebintu byonna ggwe atta obonebwa omulimba leka ozikirize buli pulaani z'omubi tumaamire Mukama mu biro bino eby'oluvannyuma Mukama taata nkunesi otwambaze amaanyi ag'omwoyo twambaze mukwano gwange taata nenkunesi gamenti yo mukwano gwange ey'obutuukirivu tambulire mu bwakabaka bwo Mukama kitange kubanga bw'oyogera Mukama n'ogamba tusooke tunoonye obwakabaka bwo n'obutuukirivu bwo ebyo byonna binaatwongerwako mu linnya erya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Twambaze obwakabaka bwo Mukama, twambaze obutuukirivu bwo Mukama, tuwe amaanyi, tuwe obuvumu Mukama Kabaka wa bakabaka okuyimirira mu biro bino eby'oluvannyuma Mukama, twambale tuyimirire Mukama Taata nga twambadde mu linnya erya Yesu. Taata gwe gwe nkoola Mukama Kabaka wa bakabaka n'ensi Mukama Katonda omwesigwa. Tuwe emirembe, tubaze ebibala eby'omwoyo Mukama Kabaka wa bakabaka Taata. Nannyini ggulu n'ensi tubeere n'okugumiikiriza, tubeere n'obuwombeefu Mukama. Twambule amalala gonna Mukama na buli kyonna ekitakugulumiza mu linnya erya Yesu Kristo Omwana Katonda obulamu. Yesu jangu olabisibwe Mukama, lokola abantu bo Mukama Kabaka wa bakabaka bakatakumanyi Mukama leka bakutegeere bakumanye mu linnya erya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Gabirira Mukama Kabaka wa bakabaka Taata eri abaana Mukama, gabirira Mukama Kitange abatalina school fees, abatalina Mukama Taata ne requirements, abatalina wakusula, abatalina bubudamu, bannamwandu, bassemwandu, bamulekwa Mukama bagabirire Mukama Taata n'ensi, bamaama, bataata, gabirira mukwano gwange Kabaka wa bakabaka nannyini gwe Katonda omwesigwa omuyinza w'ebintu byonna Mukama Taata n'ensi, ozikirize buli pulaani z'omulabe sitaani zonna mu linnya erya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Kukoola mukwano gwange, maambira mukwano gwange taata oyogera mu kigambo kyo n'ogamba nti emitima gy'abakabaka okyusiza yonna gy'oyagala. Jangu okyuse emitima gy'abantu Mukama taata bakukyukire ggwe Mukama taata n'ensi bakutegere Kabaka wa bakabaka taata. Mu linnya erya Yesu, Kabaka wa bakabaka nannyini ggulu n'ensi kyenva nkukowoola kyenva nkuyita mukwano gwange nannyini ggulu n'ensi Mukama otwambaze amaanyi ag'okukunoonya Mukama nga bw'oyagala twambaze Mukama kitange ne n'ensi oteekeko ekisa kyo Mukama Kabaka wa bakabaka eky'okunoonya gwe Mukama n'amaanyi go mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu abakazi n'abasajja bonna mbawonga mu musaayi gwa Yesu abatalina mirimu leka bagifune mu linnya erya Yesu abatalina baana leka babafune mu linnya erya Yesu abanoonya obufumbo Mukama leka babufune mu linnya erya Yesu Mukama abanoonya ssente Mukama leka bazifune mu linnya erya Yesu Kristo omwana era bategeere Mukama nti gwazibawadde Mukama baleme kukuvaako Kabaka wa bakabaka nannyini ggulu n'ensi taata wensabye bwentyo kuyita mukwano gwange taata n'ensi Mukama waliwo abakazi abavaamu embuto Mukama kabaka wa bakabaka jangu olabisibwe omenyemenye ogwo omwoyo ogwa kinywa omusaayi Mukama oguzikirize Katonda omulungi mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu kabaka wa bakabaka nannyini waliwo abafiisa abaana Mukama leka ozikirize ogwo omwoyo gw'emagombe Mukama oyogera mu kigambo kyo n'ogamba tetutunulenga mu ntaana z'abaana baffe jangu olabisibwe Mukama oleete obulamu jangu olabisibwe Mukama oleete essanyu jangu olabisibwe Mukama otunyweze jangu olabisibwe Mukama otusibe Mukama kitange olukoba Mukama kabaka wa bakabaka olw'obulokozi jangu olabisibwe Mukama Katonda omwesigwa tunyweze mu ggwe mu Yesu tunyweze mu ggwe kabaka wa bakabaka tuwe ekigambo kyo Mukama tuliise ekigambo kyo Mukama tujjule ekigambo kyo mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda omulungi omwesigwa omulokozi omuyinza w'ebintu byonna Mukama sisinkana abalwadde Mukama kabaka wa bakabaka obawonye bawonye endwadde abalina sukaali abalina puresha ogw'omwoyo gw'endwadde ngumenya ngukutula ngwokya omuliro oyogera mu kigambo kyo n'ogamba tunateekanga emikono gyaffe ku balwadde ne bawona n'ogamba mu kigambo kyo Mukama nti emiggo gyo gye gituwonya kabaka wa bakabaka jangu olabisibwe ogamba mu kigambo kyo n'ogamba taata taata ngunensi mukwano gwange nti olirongoosa emisaayi gyaffe Mukama gy'otalongoosa kubanga Mukama obeera mu Sayuuni jangu olongoose emisaayi gy'abantu bo emisaayi gy'abaana bo Mukama bawone mu linnya erya Yesu abakyala bafukamidde okuzaala mbalangirako okuzaala obulungi Mukama nga abakazi Abebbulaniya ayi omwoyo omutukuvu gwe yamamira abakazi Abebbulaniya Mukama n'obazaaza bulungi jangu obasisinkane obazaze nga abakazi Abebbulaniya Mukama obasumulule abali mu theatre mukwano gwange basisinkane mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Mukama kabaka wa bakabaka sumulula abantu bo Mukama tategunesi bawonye waliwo bewawanisa amagulu nga bafunye accidents Mukama basisinkane obasumulule kabaka wa bakabaka waliwo abalwadde ba kansa abalwadde Mukama aba sukaali Katonda omwesigwa tewali kikulema oyogera mu Yeremiya 32:27 n'ogamba Mukama kabaka wa bakabaka nti oli Mukama Katonda wabo bonna abalina omubiri n'ogamba tewali kigambo kikulema jangu osisinkane buli muntu yenna Mukama taata mbwetaavu bwe Mukama kabaka wa bakabaka okola ebyekisa okola ebyamaanyi okola ebikulu abatali balokole Mukama leka obalokole Mukama abaasibibwa emyoyo emibi Mukama leka obasumulule amaanyi go gabatomere gwasumulule mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda Mukama obatolose emikono gy'omulabe sitaani mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda nangiridde obulungi bw'ekisa bw'ekisa kyo nangiridde ekitiibwa kya Katonda okulabisibwa eri buli muntu yenna Mukama kabaka wa bakabaka banoonya obutuuze Mukama nga babunoonya ku lwa bulungi Mukama leka Mukama obasisinkane obawe obutuuze Katonda omulungi mu nsi ez'enjawulo Mukama abanoonya waliwo abanoonya Mukama visa basisinkane Yesu Mukama obakolera ebyekisa Mukama kabaka wa bakabaka mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nsabye nga mpita amiina webale Yesu webale Mukama Katonda nga webale omwoyo omutukuvu Mukama kabaka wa bakabaka banoonya amataka bagulire amataka abaagala okuzimba amayumba bazimbire Mukama banoonya bizinesi bakolere Mukama kabaka wa bakabaka taata engunensi taata n'engunensi Katonda omwesigwa kuba gwe Katonda omwesigwa gwe Katonda omuyinza ebintu byonna mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu amiina kabaka wa bakabaka n'ensi era bye tusaba Mukama kabaka wa bakabaka leka bireme kutujjako wabula Mukama taata n'ensi tunywerere ku gwe Yesu mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu amiina ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo okwagala kwaye Katonda okussa ekimu ku Mwoyo Mutukuvu biri naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mirembe n'emirembe amiina omwezi guno ngulangiridde omwezi ogw'obuwanguzi omwezi ogw'essanyu omwezi ogw'okunoonya Katonda ogw'okunywerera mu Katonda tutambule ne Mukama mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda n'emyezi gyonna egiddako tetugenda kulemererwa tunabeera Mukama agamba tunaabeeranga mitwe so si mikira tunaabeeranga waggulu so si wansi tunarisinga ne tushininga mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda tunayimirira ne tutambula mu linnya erya Yesu tetugenda sigala mu kifo kye kimu tugenda kweyongerayo mu linnya erya Yesu amiina baagala nnyo mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda Mukama abawe nnyo omukisa mu linnya erya Atanalokoka, nkusaba oddemu ebigambo bino, ogamba nti, "Ayi Yesu, olunaku olwaleero nze Favor Max Namujumbi nzikiriza gwe Kristo Yesu okubeera omulokozi wange. Sangula amannya gange mu kitabo eky'okufa, ogawandiike mu kitabo eky'obulamu. Bw'oliba oyita abalondewo ku lunaku luli, nange mbeera omu ku abo. Kwebaza Mukama kubanga ondokodde. Amiina, amiina." Mukwano, gwazeemu ebigambo ebyo, okkiriza Kristo Yesu okubeera omulokozi wo. Ye mukwano, eyo yatudde n'akamwako okuweebwa obulokozi. So asaba Omwoyo Omutukuvu akulungamye ku kanisa entuufu ey'amazima mu linnya erya Yesu, ate obeere nga weeyongerayo, amiina, ne Kristo Yesu. Mukama abawe nnyo omukisa. Musubscribinge, mulikinge, musharinge, commentinga. Mukama abawe nnyo omukisa, mbaagala nnyo. Channel yaffe bagiyita Katonda Akutula Enjegere. Likinga mukwano, likinga, oteekako ekigalo awo, oba bakiyita batya ekyo ekigalo? Like.